Bayita Gravity Omutujju. Gravity Omutujju, amawulire gatambula nga bw'omanyi ennaku zino, ennaku zino ensonga zitambulira ku content. Bw'oba tolina content, obuukira alina content awo n'otrendinga. Okitegedde? Kati Gravity Omutujju, olutalo oluli ku mutimbagano oba olulabyeko, buli kyonna bakivumye Gravity Omutujju. Obuzibu buvuddewa? Gravity Omutujju alina ebigambo byasobola okuba ate ng'atandika nabyo, ng'ategeeza nti abadde asaba ebusaabala ku One Love Beach, nga bwomanyi nti beach ya Bobi Wine, nti baleme obutaddamu kuliirayo, kubambu ye yalaga nti basinga kuliirayo mayirungi oba gye bayita enkwakyo n'ebyennyanja, ng'asaba ku beach okwo wakiri omukulu babaweeko ka space, omukulu azimbeko eddwaliro. Gravity Omutujju kati olunaku olwajjo yasobodde okuba ate nga yeesitula n'atwala erefu y'omusenyu, n'atwala n'obusawo bubiri ebusaabala ku One Love Beach. Kati Gravity Omutujju, bangi bagambye nti Gravity Omutujju yabadde afaaki. Abali munda bagamba nti Gravity ono yabadde amanyi banaamukubirawo ebusaabala bw'aleeta ebintu ebyo, awo nno Busaabala bagiteekemu oba okugiggala mu mbeera eyo. Wabula bamwaniriza bulungi akuuma Busaabala One Love Beach, n'amwaniriza bulungi ng'omugenyi yenna, n'amulaga nti wano waka ssebo, wozze by'obadde olowooza si bwe biri. Awo nno akazannyo ke ne kabeera nga kafiiridde awo One Love Beach. Ategeeza nti omukulu asaba Bobi Wine basobole okuba ate nga Busaabala waakiri abaweeko 100 ku 100, bazimbeko eddwaliro abakyala bayinza okuzaalira. Omukulu Gravity wuno ng'atuusaayo ebyokuzimba, ng'atwalayo ettaffaali lye. Ndi ku Love Beach e Busaabala. Contribution yange gye nabasuubiza yiiyo, seminti, omusenyu. Just tusaba principal atuyambe, atuweeyo 100 ku 100 ku Busaabala. Ye artist asinga ettaka, okitegeera? So njagala tu leading by example, tusobole ozimbawo eddwaliro erisobola ozaalisa abakyala, okitegeera? Abakyala b'e Busaabala bafuna nnyo obuzibu nga bagenda okuzaala ekiruddu. Twagala zimba eddwaliro, tugenda zimba ddwaliro. Yeah man, so principal ye contributing obutabo bwa seminti bubiri n'omusenyu, obutabo bwa seminti bubiri n'omusenyu n'omulala n'abalala batandikira awo. Tulina ozimba eggwanga Uganda. Omusenyu guzze, seminti wuuno, n'ebirala tuleeta, n'emitayimbwa tugenda leeta. Tugenda zimba eddwaliro ebusaabala. Kati omusenyu jafuneka ebyokugjawo, tegera oguyingize, principal gumukwase. Ngezezaako munoonya ku ssimu, simufunye. Ne kati bibyo mbireese tuzimbe eddwaliro. Yama just twetaaga 100 ku 100. Aya baasi, yoyo nno Gravity Omutujju. Ekivulu kye ekyasembayo omwaka oguwedde, Bobi Wine omu ku yasaba Bannayuganda bamuwagire. Ebivulu ebiyise, Gravity Omutujju abajjukira emboozi ze, yagamba nti bamunwanyisa nnyo mu ndongo, era yakaaba n'okukaaba. Nekugamba yesi gayimbayimba ofuna keizi, negamba gayimbayimba, naye nga omakyeteekamu nga tukimanyi. Omanyi abantu abandyako, tomanyi bantu bandyako bangi. Ewaffe nze alina nemmotoka, tekira maama wange, baganda bange, abaana babaganda bange, noli nakulwanisa. Abantu bakuba ekifaananyi kyembala nekigoyinga viral. Wali omusajja ayangula sheishaka naga sijja kugula, oli munafu nnyo, okitegeera? Naye kati nze naddamu ddi amaanyi agayimba ebintu ebinyumira abantu? Biyinza okuba gwe tebikunyumira, nga gwe tebinyuma, tubyagala, ne waliwo ababinyumirwa. Mulina platforms ez'amaanyi ezinsinga, muzirina, musinga following. Nze ne bwenkola ki tebajja ku, ne bwemba mutuufu kwekintu kyenjogera si kibi, si kibi, sirina kyenjogedde kibi. Nze okubagamba mbu tuwa abalala omukisa, basinziza musango. Gravity Omutujju na bino yabyogera nti Bobi Wine, Bebe Cool, Chameleone, abayimbi tabalinaako buzibu ne byayogera olw'olumu. Yogera kumakya neneewaana, naye ndi wakabi nnyo, si musanga, naye anampana nga seewaanye, okitegeera? Sirina buzibu nammwe, sirina buzibu na munnamawulire, ate mungu nga ndaba nze sirina mutima mubi. Ensonga ki ekinnuma nkyogera, naye nga kiri ne bwekiti, okitegeera? Nekinva ku mutima. Abayimbi bonna bazze banvuma, bafefe busi baani, naye amazima ga Katonda, mungu nga ndaba n'okunjako buli kyennina ne kalyange okusaanawo, sirina mutima mubi eri Feefu, sirina mutima mubi eri Victor Kamenyo, sirina mutima mubi eri Bebe Cool, eri Bobi Wine. Bino mbyogera just wano bwe bati, naye mutima gwange njagaliza abantu bonna. Abamanyi bammanyi, abambeera okumpi bammanyi. Mungu tasobola kukugabirira. Myaka 10 n'obeerawo n'obeezaawo maama wo, baganda bo baani ne bakyali bange, ng'olina omutima ogulina ekko. Sigulina, naye munwana okulaba nga nzira emabega. Abamu ku mmwe munsanze wendi, temumanyi kyempiseemu kubeerawo, okitegeera? Ne munkootinga bubi, yagambye kino, ze njakera ku makya obajja omwana nga wakabi. Kitegedde ye mukulu we Gravity Omutujju lwe yavaayo mu lukuŋŋaana lw'amawulire ng'akaaba nti abamawulire bamukuba, bwe yagambirawo nti awo Keizi amukuba, abamawulire bamulwanyisa mu mbeera eyo. Bye bigambo ebyo yasobola okuba ate nga akaabiramu. Kati n'abayimbi bavuddeyo nga bamuwa endowooza zaabwe ku byayogedde ku Bobi Wine okuzimba eddwaliro. Omukulu OS Suuna yamutegeezezza bw'ati. Omanye ne Uganda si yiyo, si yange, si ya muntu yenna, wabula yaffe. Ekikunyiga kinyiga n'omulala. Njagala okuddamu okwanukula muganda wange Gravity. Ekyo kyeyakoze tekyandibadde kibi, naye nze ndowooza nti nga bw'akiraba nti alina okugamba Mr Bobi Wine azimbe eddwaliro, kyensuubira naye era nga bw'amusaba ettaka ly'e Busaabala, kakasa bulungi nti ebbanga Gravity era naye lyayimbidde abantu bamuwagidde ekimala. Kyemmanyira alinayo ku mataka, maze n'akataka kemmanyi kalina awo era e Busaabala, nga waliwo kyali wange kumanyi akamuguza. Kyemmanyi nti era awo nawe asobola okuteekawo eddwaliro erisookerwako mu sayizi y'ettaka eryo, era abantu ne bagenda ne bayambibwa, ntulituma nti oba Omutujju Hospital oba Gravity Hospital oba kyona kyekiri. Oba ayinza noga nti ala nange ennyumba, kuba mpulira nti alina n'ennyumba ebuziga, naga nti ennyumba yange ey'ebuziga ngiwaddeyo abakazi bazaaliremu abaana, abakazi abatalina bazaalira, nti gifudde oba maternity home oba dispensary oba kyona kyonna, nokiwaayo, kubanga naawe era Bannayuganda bakuwagidde ekimala. So sendowooza nti Uganda tetulina kiteeka ku muntu omu nti yalina okununula oba okumala ebizibu by'abantu, kuba buli muntu alina obulamu bwe butambula n'ebibalo bye. Buli muntu ali kwabira. Uganda eno yafuuka ya bibalo, abantu bakola ebintu nga balina bye babala. Kitegedde Osuuna akyagamba Gravity Omutuju. Abalumirwa Uganda si bangi nnyo, naye nze ndowooza tetujja kuteeka nninga ku muntu omu nti yalina okununula Uganda, yalina osimala gikola bikino. Naawe kenyini osobola okukwata akatako koyina n'okawaayo ne bazimbako essomero, abatalina school fees ne basomerako, oba nowaayo ne ku ddwaliro ettaka lyo oba ennyumba yo ne bagifuula eddwaliro. Kiri very simple. So Uganda yaffenna. Kikakatako, kikakata ku Museveni, kikatakata ku Bobi Wine, kikakata ku buli muntu yenna okubeera nga ayambako ensi yaffe okubeera ennungi, tugyeyagaliremu. So tuleme kubeera awo nga tukola ebintu okwefula nti nga tunoonya relevance oba tunoonya just kulabawo. Nze bwe ndowooza nno. So osobola okwogera kyonna kyoyagadde, nange bwentyo bwe njogedde kyo. Aya basi, yensonga eyo. Wabula ye omuyimbi yamuwagidde ye mukulu gwe bayita president wa federation. Nga bwomanyi nti omukulu Gravity okuvayo ku nsonga zino, Bobi Wine yavayo nategeeza abayimbi nti esente ze bagenda okulya eza federation bagenda kuba balidde eddwaliro lya Kiruddu. Kati Gravity kwegamba nti asinga okwagala eddwaliro, kati tuweeyo poloti, tuweeyo 50 ku 50 ku biiki yo tuzimbewo. Omukulu pulezidenti w'abayimbi Eddy Kenzo yawagidde enteekateeka y'okuzimba eddwaliro e Busaabala. Bobi yagamba ayagala nnyo amalwaliro, tugamba kati tuba tusuba obasa otuwako ka eka kwezo eka amakumi ameka, naffe tucontribute ate newaddeyo biki. That is the reality. Kyeyakoze naye yabadde concern, nagamba omuntu ono wabanga agamba muffe tetuyambye bantu ye wetakaidde nakoze atya, kubanga ate era ebusabala ate eriyo eddwaliro liza kuzaalisa abakyala mangu awo, akatuwa kaeka netukagirako enda netuzimulekera. Kitegedde ye mukulu oyo Eddy Kenzo ng'ayogera ku nsonga, agamba nti ye ebyeddwaliro abiwagirira ddala bulungi nnyo. Eddy Kenzo, Gravity kyeyakoze ensonga nkulu nnyo. Bobi Wine yabategeeza bw'ati. Abayimbi kye beetaaga ye copyright law. Teweetaaga bagulirira, teweetaaga bawa sente, just weetaaga kusupportinga ebirowoozo ebibasitula. Kyanaku si kyekyakoleddwa, era mwalabye nti biliyoni 30 ezo nno sente zizimba eddwaliro erisinga erya Kiruddu nga pya, nga kuliko n'ennyumba z'abasawo. Kakati bayimbi bannange, mwalidde eddwaliro ly'Ekiruddu ddamba, tubayozaayoza. Naye njagala obategeeza nti tewali muwendo gwa ssente gwe bagenda bawa basenga bammwe ne bannyinammwe basobole okufuna obujjanjabi obulungi. Tewali muwendo gwa ssente gwe bagenda bawa. Enguudo zammwe zitereere. Tewali muwendo gwa ssente gwe bagenda bawa abaana baabwe bammwe basomere mu masomero amalungi, wabula ssente y'omuwomusolo erina kukola ebyo bigenda okutaasa gwe artist ne bali banna abalala, kubanga ba artist tetuli banjawulo mu society, kubanga amanyi Bobi Wine yava mu bayimbi era kisoboka okusitulayo omuyimbi omulala. Okitegedde? Omukulu kyeyali abategeeza nti abayimbi kyemwetaaga. Gravity ye agamba nti babawe ssente bali ezaabwe baleme kuzimba malwaliro. Ye Gravity kyaliko wano. Bobi Wine abategeeza abayimbi nti mufune ekyobugagga oba oli awo n'abaana bammwe kye baliryako, gye bayita copyright, kyabasabira kyokka basobole okuba ate nga bakirwanira, naye nti ssente zebabawa entonotono. Babayimbi abamu bo bagamba Bobi Wine tabaagaliza. Kati ensonga yeeyo nno bwe yasobodde okuba ate ng'etambula. Ye mukulu Gravity.